oba eri pulezidenti waffe w'ekibiina gwe mulanga gwe nnina ogw'ettaka lye banzibyeko oba lye baatubbako nga famire. Ngenda tutandika mu bumpimpi mu 2024 twatuula nga famire nga liizi z'ettaka lyaffe ziweddeko. Muzeeyi yatuluŋŋamya nga tulina mukulu waffe mu famire bamuyita Beatrice Nannono. By then yalina emyaka 58 ne bamuwa ebiwandiiko byonna agende mukono mu land office yeetegereza ensonga zino, oba twongera liizi obujja bali tubongera empya oba tubayimiriza ffe tuddukanye ebyobugagga bya jjajja baffe. Yagenda emukono n'asisinkana omwami bamuyita Robert Nyombi eyali akulira akakiiko k'ebyettaka emukono. Ne bakebera ettaka lya jjajja wange Moli Kityo nga gye liri era nga kituufu liizi ziweddeko. Yamusaba amulekere original document. Mukulu waffe yakuba essimu eri kitange n'amugamba nti Nyombi agambye mulekere ebintu bino ebiri original. Taata n'amugaana, n'amugamba yokesa omulekere ebiri byokeseze byokomewo nabyo. Ekyennaku sisita wange teyatuuka waka. Baamutta ne bamusalako obulago ne batwala ebiwandiiko byonna. Okuva awo twafunamu okutya. Nze nali muto ebiseera ebyo saawa zino nina emyaka 35 naye mu 2024 nali nkyali. Bakulu bange abawala baafuna okutya nga tebalina batya okuttibwa nabo ensonga ne bazireka. Naye mu 2009 nafuna abazira kisa abanoonya ne bankwatako ne baŋŋamba tebajja kukutta oba onoonaba ofudde tebayinza kumalawo famire yonna. Neewaayo ne ntandika okunoonya ettaka lino. Nanoonya ettaka ne ŋŋenda emukono ne nsangayo omwami bamuyita Kituuka Paul akola mu Blue Page. N'aŋŋamba ettaka jjajjawo yaliguza gavana terikyaliwo. Ne mugamba nti mpaayo obuwandiiko obukakasa nzizeyo ndaga famire yange nti ddala kituufu ettaka jjajja yalitunda. Yanziramu nga ŋŋamba tojja kulisobola ettaka abanene mu gavumenti be baliriko tojja kulisobola. Kituuka oyo namwesibako nnyo nga weesiba ku muntu akuwa ky'oyagala oba otegeera ekituufu. Kituuka yasalawo n'antwalawo omwami bamuyita Mbaziira Robert ye land senior management officer ow'emukono. Mbaziira yaŋŋamba maaso ku maaso nti ettaka liri tojja kulisobola. Ngenda kukusayinira ekiwandiiko kya acres 3 w'ozikkiriza otwale ezo liri eddene tojja kulisobola. Eddene lya acres 780 nampaako acres 3 ebbaluwa yiino gye yandagira ngende nsayininge era nagisayininga naye nagisigaza nga kizibiti kuba nagaana otwala ettaka. Ne mugamba wamala okugimpa ne mugamba no ne liri eddala lireeti. Awo ne twawukana nga baliko nenze no nagisigaza. Bwe wayita akaseera nalumba Kituuka Paulo ne mugamba ne Kituuka ebbaluwa eri mwagimpadde nfune acres 3 nenyamba ekintu kimu nfunire mile register volume ya jjajja wange ne final certificate FCs. Mwami Kituuka n'azipa era n'aziwandika ku kyapa kuno. Yaŋŋamba nti ettaka fayiro ya jjajjawo baagitwala baagibba teriiwo. Kyokka ate nga ŋŋamba nti baagitwala yalina ekintu mwasumulula mwajja ebiwandiiko bino kuba ne kino kyapa kyakyalo. Ne ntambula mpola mpola ne nkweka mile register volume eyo nga we nnoonya ebintu mpola mpola. Oluvannyuma ennyo nafuna abazira kisa ne tuddayo ewa Mbaziira tukiisaamu awo n'ampa ekyapa ekya freehold nga kyekitudde ku ttaka eryo. Tugenda okubikkula ekyapa kya freehold nga njagala nnyo ntegeere ekyapa kino ekya freehold kitandika ne jjajja wange kubanga baŋŋamba jjajja ettaka yalitunda. Ngendo kitunuulira nga kitandika na Standard Bank of South Africa nga tekiriiko jjajja wange. Nenzigwamu amaanyi neŋŋamba wayi kirabika ettaka lya gavumenti kituufu. Nenzirayo nentegeeza abataka wentegeeza abataka baŋŋamba nedda ssebo weeweeyo tambula onoonye genda mu Land Commission ejja kuwa ettaka eryo. Ate nga Land Commission esangayo
n'amwamba ennyonyi yange kahaja nyombi namulumba mukanga nnyo okumanya okumaleta nyombi yangamba nti njeka mukira gwa sseri kubanga ekitema olwandiza okujjamu n'olikolokako eyo yagaana omukozi gwenaitakiye ebawa ettaka obutatunda liiziye oba obutateekako mortgage kwewolerako ssente byonna baabimugana ebamugaa oba okoze ku ttaka lino ng'okooye emyaka 99 gye tukuwadde kwata ettaka liguze eri landlord tokkirizibwa kutunda liizi eri muntu mulala. Kakati bano abanene oba abeeyita abanene mu gavumenti omukulu Robert Nyombi ne Robert Baziira ab'emukono bo kye baasalawo kwe kwata ettaka ne batuuzako freehold eriko ebikuntuutu ebitategeerekeka. Kati nze mu kubeera awo nkulya emiranga nkoze buli kimu bwoli ofiisi ngituuseemu zino ebbaluwa za RBC za CID ekibuli ezikoze okunoonyereza kwonna banzikiriza n'empunta ettaka. Enapunsa ettaka nafunye lipooti ey'abasaveya ng'ettaka eryo baalikolako omugiro ne baddiranga wano we tutudde bulooka eno ba poloti eno ne balyoka baleeta ba neighbors aba poloti bonna ne babatuuza mu poloti eno. Kati gw'olunannyini osobola okubuzibwabuzibwa okakase nti ddala kituufu ettaka lyandibanga lyatumibwa lwatemwatemwebwa. Mu buufu bwe bufunye omukisa ne batuleetera ebiwandiiko byabwe ebibatuuziza ku ttaka nga balina leasehold era nayo yino gye nakwatiddeko n'ekyapa kyabeera ekirala njagala pulezidenti okunyonnyola byamanyi ku mateeka ng'esimanyi asome ambuulire ebiwaliro ebirimueyo obaddala kingo gyekira kumaize kubanga esanyisamaizi naye buli wengenda minisita aneeteeka wengenda buli w'omunene g'omanyi banneekweka bwekweke sifunye buyambi sifunye kuyambibwa era ekindese wano niidi nga weebintu niidi nange neetaaga niidi kibazi era neetaaga okuyambibwa kituufu. Pulezidenti bw'ova mu nze simanyi ate niidi kikenabeetegeeza. Beatrice ye mukyala abadde akulira Uganda Land Commission nafuna omukisa ogugenda gyali Beatrice Byenkya nga baguma isoka nsindiseeyo nangamba genda Byenkya akuyambe. Natuuka wa Byenkya teyali mubi yasitula ofiisi ye yonna ejja ku ttaka lyaffe. Bwe baatuuka ku ttaka Byenkya yankakasa nti ettaka si lya gavumenti. Teyakomaawo nankakasa nti agenda kunnyamba ettaka tulifune. Byenkya enkeera walo yansindikira nze njogera mazima sina kyenkweka yansindikira omwami bamuyita Serunjogi ye former speaker wa Wakiso district. Najja gye tuli mu maka gaffe naŋŋamba nti omukulu Byenkya akugambye tuula ne famire yo mugabane ettaka ne Uganda Land Commission. Wandiika ebbaluwa mu buwandiike ng'oyise mu bannamateeka abo nga mutwalako ekazi 4 ekazi 380 Uganda Land Commission yetwala. Ebbaluwa eyo nagiwandiika kuba nali ntambudde nga mpulira nkooyi nga sikyalina mirembe buli kamuwa kange ntunda katunde okusobola okunoonya tegwano Uganda twali kintu kyofuna kyabwereere. Natambula nempulira nga nfa nga sikyasobola kunoonya bintu ebyo nempandiika ebbaluwa eno eri Beatrice Byenkya. Byenkya we yagifuna ebbaluwa eno nze nga administrator namusaba tugabane ettaka nga we yaŋŋamba ntwaleko ekazi 4 batwale 3 nga Uganda Land Commission era ne bamala okugirisiza Beatrice Byenkya yangoba bukoziboki teyaddamu kunyuma enamwesibako tekukula yaŋŋamba jjajja wange ettaka yalikiina nemulinza oba jjajja ettaka yalikiina
nti mwatandika nemugamba bigenda ate n'emizimu gigana ettaka kuba tujjajja wange yafa 24 nangamba kuji yasinga 24 naye nga jjajja yafa omwaka gwa 18 kakati bannange bwekyekubira enduulu tukoze buli kimu obubbi bw'ettaka buli mu ofiisi ez'abanene oba ofiisi z'eby'ettaka minisite obubbi ne buzise Uganda Land Commission bubbi bwereere sebo pulezidenti ndi wano maaso go njagala eddoboozi lyo nsaba buyambi ebintu byonna nga bikuwadde njagala otunuye ekyapa kyange kyajjajja wange kyonna kitaddemu essente lwakasita tewagendeka ate tomala kagendayo nga muntu wa bulijjo kikuba olina ssente wepakira ogende ebungereza okumiza oyita miteemera nakikoze naleese ekyapa ekyo naye nakikuze mulanda oku buli akitunulira nga kitaddemu tekikakugamba nakwata ekyapa kya freehold ekyo nga wenkikulaze nensangako kampani eyo nga bagiyita Uganda Company Limited nga kuliko Michokot kuliko kampuni zenjawulo taka bagiyita Uganda Tea Corporation nengamba Uganda Tea Corporation owulira Uganda Tea Corporation otegeera nti kiraka ddala gavumenti yeri mu kintu ngenda okunoonyereza nanyini Uganda Tea Corporation oba nanyini Uganda Company Limited bamuyita Yusufu Kagumire muntu nganze obanga gwe yoyo ye nanyini Uganda Tea Corporation Uganda Company Limited Uganda amakampuni agogo na Michokot agali mu byapa kakati nze ono emubbi gwe nakwatidde ku ttaka lyange yali akulangashi yali mulimu gwe yali former chief registrar of title minister of land kakati ekyokubiri nina ebbaluwa gye nakutte nga omukyala bamita Sala Basangwa Kolata eyagiwandiika ng'agiwandika microfilms Entebbe ne bajjayo microfilms zonna kati gwobeera n'ettaka wano muwaffe mu Buganda n'olinoonya ne bakujuliza ministry genda Entebbe yesibuka history y'ettaka ojja kulifuna genda Entebbe ng'Entebbe bw'otuukayo tolina kyosangayo eno ebbaluwa gye mulaba mbalaga eno omukyala Sala Basanga Kolata eyagiwandika ng'ayitayo all microfilms ez'amataka agali mu Buganda wano kati gwoba olirina nga lyali lyajjajjawo liriko lease ng'olinoonya togenda kulifuna okuleka ng'olina mailo register form ne final certificate n'oba n'obusobozi obugenda e Lancaster n'ofuna ebyapa ojja bisangayo ne wano e Uganda okootakoota mu gavumenti sebo president ndi mutabani wa Nyago Aksofe ndi muzzukulu wa Morris Kityo Omusamba nva Mukono mu district ye Mukono Soga kyekyalo kwentudde Katosi Road nsonga endeese olwaleero okwekubira enduulu